Happy birthday to you. Happy birthday to you. Bana imbaniza Princess Grosh munanye olwaliro ziri ennaku z'omwezi July 4. Eba July baby nabagambita erambo luno. Happy birthday fena abazaalibwa mu July. Abazaalibwa mu July banange. Tuli bamukisa ate muli bamukisa nnyo mmwe abazaalibwa olunaku lwaleero July nga 4. Ate nno bannange muzaalibwa ne Omumbejja omulungi mwana muwala Ssangalyambogo Katrina Mirembe azaalibwa olunaku olwaleero. Kubona nno abadde tamanyi munaye omwana ono azaalibwa ddi olunaku olwaleero July nga 7 Katrina Omumbejja wa Buganda omugwati. Munange onako olwaleero awezezza emyaka 20. Happy birthday Princess. Katrina onnogola munne yazaalibwa eri e London mu UK omwaka ogwa 2001 bwe yazaalibwa. Ate nga ono y'omwana yekka azaalibwa Kabaka Ronald Muwenda Mutebi n'omukyala Nagenda Sylvia Nabagereka kuni wa Buganda. Ono ono y'omwana gwe balina ababiri mukimanyi. Ntino baneno omino mwagwe baina official baina omwana omu nenga chike mbuwa ntikabaka ainayo abana abalala abana bebe no ebigo kumwana mwala bebi walero Omumbejja Ssangalyambogo Ssangalyambogo nono primary ya jisomera ku Kampala International School eno jisomera ateno abanji onizo kubango badi tumai omwana ono Ssangalyambogo muuzi mwana ebintu bino ebyokuwuga abyagala nnyo naye ng'ate obeeya ekintu kyasinga muli okwagala ennyo ayagala nnyo amazina gano eno aga baleti agaagala nnyo ali physically fit ebintu ebyo bikola ki bimukolera nnyo bambi mu mwaka ogwa 2009 Ssangalyambogo yawangula golden 3 medal golden 3 era nga yaziwangulamu National Junior Swimming Championship mwe yawangula zino zaali wali e Nairobi e Kenya bwe yaziwangulira ezo. Byebyo no byensobodde okuweeterako omwana Ssangalyambogo. Kigambibwa era omwana ono abeera mu UK.